Webali kubanga otulaba, webali kubanga otugoberera, webali kubanga ojitumbude. Simanyi wa kutandikira na kukoma. Muze Arafati musoke tuchagina maso ni programu omunara. Guno guli special wa muko. Gugama nti ensi eri kunje goyego. Zo kubanti isisinkana semataru wokusatu. Vanyolo kubanga omukulemeze gwangere Amerika ya sazewo. Na kilize gwangere yuko inyo konsebe okulanyisa bisobola okubanga bikubambu wanfu mutu kamo gwangere lasha. Ila kunyonyo de kucho okulanyisa echa atakimuze. Echisobola okubanga chikuba mayo zesu wa mbibili. Sakosto mshado na yesu olo okubanga kubanga mayo zesu wezuwele chikumye chinana. Netros. So kakati birebo nebyo okulanyisa biyasu wodo okubanga bitanula Putin. Okubanti ajawa kabati na kamembe kiza kiali ata deo. Ntasobola kukosa nuclear kugwangere yuko inyo kubanga lili nani nuclear powered. Teri si gwanga esobola okubanga lina nuclear. Wabula nataniko kubanga teka mwobu kwa kulizo mwobu gama anti bwechibanga bwechito bwechiri nga bako sezebe okulwanyisa sabino tupatichu asobola kubanga tuba speyari inga wachi Putin yandi badda kole chinto chino ensonga zezino wa manga nkunyo nyo denti Ukraine ibo okulwanyisa sabiye koze sa atakimus esobola okusibwako ekito kya nuclear ne kubibwa mu Russia esobola basobola okukozesa drone zo mu America ne zikubibwa mu gwanga lya Russia kati wano wasinga okubaka kwa kulizo na kalimanywera egwanga lya ligamba anti there is no way tewali mbera yonna gwanga lya Ukraine kibasobola kubanga bakozesa ebyokulwanyisa bino kubanga byetaaga obudde okubanga obiyiga okozesa attack mzeyo kyetaagisa akadde okubanga oyiga coordinate sizino eza attack mzizino kyetaaga obudde okuyiga endagiriro zaabyo ngukozesa satellite era kyetaaga obudde okuba nti oyina omukugu asobola okubanga locking oba anyige pesa eryo nasobola okubanga akuba munda mu gwanga erimanyiddwa nga erya Russia kati yashi egamba nti bino byonna buterevu bikolebwa eggwanga erimanyiddwa nga erya America era nga gakyeta Boston Ground buterevu abajasi b'eggwanga erimanyiddwa nga erya America bali mu gwanga erya Ukraine bali mu kubanga b'operating operation yenu kati kiba kitegeeza nti America buterevu ebeerumbaganye n'eggwanga erimanyiddwa nga erya Russia era ne Russia kyebeyina okubanga ekola kwanukula mu nyanukula yemu ennyanukula zino za mirundi mingi sobola okubalaba ennyanukula eya simatalo owokusatu nga bwe nkunyonyodde Russia n'ebeera ne banywanyi baayo okuli eggwanga erya Iran okuli eggwanga erya North Korea n'eggwanga erimanyiddwa nga erya China waddenga China tebyetaba mu buterevu nayenga ojisubya nti ijja kubaako n'obuwagizi kakati eggwanga erya North Korea buterevu lirina ICBMs Intercontinental Ballistic Missile. Ballistic Missile ya ICBM oba mubona semazinga buterevu ebe esobola okubanga yetika payload oba esobola okubanga esitula ekitwe ekya nuclear ekitali kimu oba ebitali bibiri ebitali bisatu tubale ebitwe nga bitandikira mu kkumi wabula bw'oba z'okutwe gonna gonna jjukira nagamba nti omuzinga gubanga wulabe engalo zange zino eno ye mizo guno omukono gwange wano maaso baba basibyeko ogutwe ogutwe ogwo bwe gutuuka maaso eyo ne gutandika okuvaako ekitwe kimu bibiri bisatu bina bitano mpaka ku kkumi bigenda biwandukako kitegeeza nti omuzinga gumu ogwa nuclear basobola sibako ebitwe nuclear warheads ebiri wakati we kkumi ne kkumi n'ebitaano buli kimu ne kitandika okubanga kikuba we kikuba oba ne kitandika okubanga kikuba mu nfonja ekyagala kibayita multiple warheads ebitwe bino bw'ogamba nti ekitwe kimu tukisindise kigenda kukuba katwe ekirala kigenda kukuba kibuye ekirala kigenda kubanga kikuba masajja ekirala kigenda kukuba kaabwohe n'ekirala n'ekirala kisobokera ddala naye bw'otuna ku radius mu bugazi buno obwetoolovu obuliraanye ekitwe kino we kikubye katwe wabeera kumpi tugamba bibuga omuzinga gumu isinga okuba n'ennyonyi ennwanyi era ye gwanga lisinga okuba lisuperpowers diina ennyonyi esoba mu mutwalo n'okweyongerayo wabula Russia ye gwanga lisinga okuba n'emizinga era emizinga gya Russia gye gisinga okuba emingi ekisobola okuba nga gyetika nyukirya essaawa zino mu gwanga Russia twadde tuli mu mwezi ogwa September omwaka oguwedde Russia yasobodde okubanga egezesa era nejjayo ensi yonna nekakasa nti Russia egezesa omuzinga mu buna semazinga era nga guno omuzinga gwe gukyasinza obutemu gwe gukyasinza okuba ogwetabu era gwe gukyasinza okubanga gutta baguyita RS-28 Samat abazungu bakukasako satani tu sitani bustani kwe gusinga okuba omuzinga ogw'omutawana super heavy ICBM super heavy intercontinental ballistic missile America eyina bomu ya nuclear gyebayita eya B-83 yesingayo mu bika bya bomu eby'omutawana wabula bad dropping and dropping kana kukakulu bomu eyo yina kusitula ennyonyi negijja gyebagitereka ne bagireeta mu bwengula bw'eri eggwanga nga bwe twalaba ku Nagasaki ne Hiroshima bomu ne bagita n'etonnya n'esaanyawo byesaanyizaawo era nga bwe twalaba mu nkaaga mu gumu za bomba bwekyali kakati ekyenjawulo ku mizinga gino lwaki buli muntu enagita satani 2 bomu y'omusajja omulashe ya nuclear oba omuzinga gwa nuclear kyekyokuba nti yo basindika nsindike teyeetaaga nnyonyi wetaga air defense system mu gwanga lyo kyokka nga teri air defense system esobola ku stopping nga kye bayita
ICBM ya nuclear. Tuwali gwanga lyako ze air defense system esobola kubanga kine chikola chovudola babuli muntu abadde agezaako kulaba nga tatu sansi kutalo lwa nuclear. Era kino munsi yonna bakimanyi nti Russia yegwanga erisinga okuba n'emizinga egyetika nuclear balina emizinga egisoba 15 wabula nga buli muzinga gusobola okusibwako ebitwe ebisoba 16 ng'ebitwe bino bya nuclear. Era ne nkugamba nti ekibuga nga Kampala kyetaaga akatwe kamu aka nuclear okuba nti kisaanawo kakati kitegeeza nti ekyo bayagala kusanyawo Uganda ejja kwetaaga emizinga egitawera 10 okutukuba ffenna tufuuliwe tudde wansi. Bino si firimu, si firimu. Geno teke mu satani tu ojja kumanya kibaita bomu eyomu mizo ya satani tu chichicheri bino situbyogera kubijubisa kati kyenkugamba nti bwe kiba kituuse ku stage ya sematalo woku satubuli omunga atuto oludda ngabe twalaba nti jamani ne banywanyi bayina oludda lwe baliko mu sematalo woku biri mu sematalo woku satu ogena kubera ku ludda ki bonabo oli ku ludda lwa Russia oba lwa America bonabera ku ludda lwa America Russia wanaba koseza ku nyukiri yono anaku sparinga oba nedda ebyo tujja kubigendamu katunuleko mu bufunze ekyokulwanyisa kino ekimanyiddwa nga ekya RS 28 is Samarit oba Satani 2 omuzinga gw'omurasha ogukyasinze okuba gw'omutawana mu mizinga wabulanga guno muzinga baba netekebwa mu lutalo ya papiri na papiri nejimaliza mangu bango lecha ina akadde ne lutalo lwa Ukraine ngitani sokulaba nti nete tanso kubanga baba sembelera mwana watu bano bachi awuna watu veewo nekunyo nanti mu direction basobola okujisa obasobola okusindika mizo eno ngwe baya kuba mu America nisoka negena maserengeta ga America neyamboka ko negena gakanzi yuseko buno sinza kubanga sibukumulya bobu tonotono buli mizo ya nyukiria ya satani tu eina amanyi agakubisa mu tajanga agamati omuzinga gumu gwa nuclear twogera ku bibuga ebina population ebina abantu abangi ngabi New York Washington nabagamati ICBM nga kusibiddwako nuclear wetagemu ku biri okukuba California ne Washington ezisana ku chinziza yo ku Ukraine bwetasaba nnyo Trump bwatayingira mangu mu nsonga zino kubanga tukimanyi Trump ajja mu January chinzi kwa kubanga Bungereza zayagadde take out pressure na ye kino bachi baze batya ate utaute ruko makwebyo kisama Bungereza yone sinkinga ere kigambo kibaita torpedo kyava mu kigambo ekintu kinzo kuba ekintu ne kibika zeba maze magamba nti ndi bungereza wachi tujira ga akulu mu jukia njibani wama zibanga nga walu anagana vamo miaka.
ngamani neutarwa nyukiri ya luinza kuania hizo duko mekereza Bungereza eri kuchizinga abasajja bagamba nti tuinza jika sukira stopedo biri kusatu niwa kube chizinga chino kuwa mumazi nechigwamu bade wa kuongera ko kubalaga kuba kulembeze ba America bali bameka naye kadete kansoboze seza Zara Fati Musoke habibaza banaseta banabutambala na mwena abamperekera ko sabiti yagwa na abasobola kubanga bomberi ya ngafirirwa senga wange kitwazika wali kufu mukirema musemuto na kaseke mbakulisayo nyo era mwe balenye bimwatu kolera ne family ya mugenzi rwese kitoto deba nakawuku mwena ba mujanja ba senga wange mugenzi Rosemary na mata mbakulisayo nyo era mbasimeda nokusinga dala bakojanga abendiga familia ya Alhaji Ibrahim Pungu na dala ba na ba hajati lukayam